Kadama TV, emabega ko tubali twakabaleetera story eza tickets eziri fake. Tubaleetera kadama gwe basuula ku kisaawe, babosi be bamusuula ku kisaawe, era ne tubaleetera ne kadama era gwe batwala ku shopping nga babosi we bamugambye nti nagenda ku shoppinga, ne bamusuula ku mall teyaddamu kulaba babosi abo. Ne tubagamba buli bw'owuliriza ng'emboozi mu kifo ky'ojjiwa kanyamanya ekintu ekyo gye kiri ate kijja kutuuka. Bwe kiba tekinnatuuka kuwo oyinza okulowooza bya bulimba. Waliwo abantu abatera okugamba balimba ate bakusuula batya ate omanya otya ate oba ogenze otya. Waliwo ne yakomentinga awo nti ate bw'obeera ku mall ne babeera nga bakusuddewo w'osobola okugendera mu mall oba tasobola kudda waka. Ebintu nga bino byangu okwogera naye njagala mbabuulire ekintu kyakaaye. Kadama gwe mulaba awo y'omu kaakati agudde mu buzibu obwo, bamuyita Farida Grace. Nina kubateekako voice notes awo. Farida Grace, manya simanyi lwaki ate Farida ate n'abeera Grace. Tetujja kugenda mu kyamanya, tugende ku kiki ekyamuguddeko. Farida ono kiri nti baganda be story yaabwe baginyumya bwe bati. Bagamba yayina okumala mu March guno omwaka 2022 yajja 2019 n'akola contract ye n'agimalako. Naye nga babosi be tebaagala addeyo, ne basooka ne bamugamba akole mu kisiibo. N'akola ekisiibo n'akimalako era nga bw'omanyi babuzaabuza. Mbagamba bana ennaku zino ebintu bino bizibu era mwegendereze. Ne bamubuzaabuza olwamaa ne bagamba nti bamugulidde tiketi. Tiketi ze nabagamba ennaku zino tiketi ezisinga ziri fake. Buuza ku banno kubira airlines bakubuulire tiketi eyo ntuufu oba si ntuufu. Kuba ekifaananyi kisuumire, tujja kubuulira tiketi entuufu n'etali ntuufu. Kuba ennaku zino abawarabu babuzaabuza. Ne bamala omugulira tiketi ne bamugamba ogenda, ne bamugamba nti n'agenda agenda. Bamugamba agenda ogenda, famire ye Uganda etegedde nti n'agenda kulinnya ennyonyi okuddamu okuba. Nga bagamba ono atatuuka abadde ki? Farida tebaddangamu kumulaba. Okuva olwo lwebagamba nti wuuno agenda tebaddangamu kumulaba. Kyekiri kye mbagamba nti bano ennaku zino abantu babuzaawo babuzaabuza kugamba nti ekintu kakati ekintu kiri ku level ndala nnyo era mwegendereze nnyo. Ddala bakadama nga mugenda kuddayo manyisa abantu n'abo bennyini abakutwala balage nti ne waliwo abantu abamanyi, kampani yeemanyi, ofiisi yeemanyi. Tugambe nti ne baganda bo abantu nti bamanyi. Buli bw'ono olaga ng'abantu bano nti tolina gw'oyogera naye obuzibu bukukeeredde, balage nti awo wennyini w'oli bangi abamanyi nti w'oli. Balage nti nno ofiisi yo nayo emanyi nti nno oli mu lugendo. Balage nti n'ab'e Uganda maama wo taata wo next of kin nabo bamanyi nti n'oli mu lugendo era bamanyi nti n'obeera naawo. Bw'omutaakola ekintu kino n'ogamba nti nze abantu be Uganda nabavaako, bajja kunyiga mu ngeri gye banyigamu abantu mpola mpola. Famire yeegamba nti Farida yabula naye tugenda kubeera nga tweyongera okubeera nga tunoonya. Nebo bagamba yabula okuva bwe bagamba nti bamuleeta tebamuleetanga. Kati famire neegezaako okubeera ng'ekontaktinga ofiisi neegamba nti bo tebamanyi muwala gye yalaga. Bwe baakubira boosi yagamba nti oyo muwala yatoloka. Kaakati tuli awo tugamba nti yatoloka oba teyatoloka. Tiketi baagimugulira okujja e Uganda oba tebaagimugulira. Kuba ekintu kino kati Farida yekka bw'abeera mulamu ye yamanyi ekituufu. Naye osooka ne weebuuza nti Farida yayina essimu. In fact katusooke tuwulize voice notes zino then tusooke twanalyzinge voice notes zino ziri zitya, kuba waliwo ebintu bye ndaba nga mulimu ebintu ebitakwatagana bulungi nnyo ku ngeri gye bagambamu nti ate Farida ayina obuzibu obwamutuukako. Nange gyendinde bulungi, amanya gange mpitibwa Roko ya Maya. Nadde nsaba kunyambako, yina omuntu asobola okupositingako ku oyo omuwala sista wange yabula, yamalako bulungi contract.
nangi yatuwa kaja 2019 contract twagimala ko 2022 mugo mu mwezi ogwokusatu nagumikiriza nakola ekisiibo kati mugo mukaga nga gutandika ne bamugamba nti n'abagamba njagala kuddayo waka ne bamugamba nti ogenda kuddayo Russia lumu ne bamugamba nti wetegeka ogenda kati nangamba naye ngenda naye sikola kisinalaba tiketi bangambye nti ngenda neyetegeka n'apakinga bulungi ebintu bye ne bamutwala okuva siddanga mumuwuliza ne waka tebaddangamu kumuwuliza tebaddangamu kumuwuliza kena tetumanyi gyali kampani egamba nti naye munoonyezaako ebuliddwa obeetulimba tugezezaako ku ofiisi yeeno bo bagamba buno omwana tebamanyi gyali bakubiddeko bosi we gyeyali bosi wagamba nti omwana yatoloka munju bamuyita Farida Grace yali tayagala kutoloka era ekyo ekintu takiyina ne mu bwongo ng'ayagala kudda waka kyowulira n'agumiikiriza n'amalako kontulakiti ye kati oba bamusuulawa oba bamusuulawa naffe tetumanyi mbadde nsaba direkita mumunangirireko mulangeko bambe munoonyezeeko mbegayidde bamukwano nange yoyo bamuyita Farida Grace yagira mu Doxa Connection bebyo ebifaananyi bye tumunoonya atubuze tubegayiridde nnyo bamukwano nange munnangireko asobola okugenda ku TikTok ankolereyo ka vidiyo nga mulanga tumulange mu ntaaso direkita mwenna abambi abali muneeno mbasabako nnyamba sisita wange okuva lwe yagenda tetuddanga mumuwuliza kati kirimu wiikisi kigenda na mu wiikisi ssatu tumuwulize waka beera aliikirira tetumanyi oba baalabu baamukola ki oba baamukola ki naffe tetumanyi oba baamusuula wa tetumanyi talina ssimu tetulina kwe tumuwuliza wadde yeye mboozi muganda we gy'asobodde okubeera nga asaba abantu babeere nga bayungira okubeera nga bamupositinga okubeera nga bamulanga Farida yonna gy'oli bw'obeerayo gezaako okulaba ng'okontaktinga famire yo ne mulimu ebintu awo bw'oba olaba nti Farida ono bagamba nti baali bamutwala bamugulidde eya tiketi ze nabawoninga ennaku zino eya tiketi zabicupuli kuba abawalabu tebalina ssente zigula eya tiketi ate n'abaziyina tebaagala kutta bakadaama we bayina kuba bakimanyi tewakyali bakadaama oba bakadaama batono nnyo abayingira mu nsi zaabwe bw'oba ogamba nti kadaama ono yatoloka okay tugambe nti yatoloka nga babosi bwe bagamba essimu ye nayo yatoloka nsuubira bwe mba ntolose essimu yange mba ngiyina kuba ennaku zino ekyokulwanyisa ekikyasinze ng'otolose y'essimu yo tewali kadaama yenna atoloka nga talina plan B bw'otoloka wabeerawo omuntu akutolosezza ng'era wabeerawo n'owantu gy'otuukira n'oyo talina ssimu era kadaama ono ebbanga eryo lyonna ly'amaze ng'akola tugambe emyaka ebiri n'atuuka ekiseera ng'ayagala kugenda Uganda ekyo nayo kimutolosa kuba ajjukira amazeeko kontulakiti ye waliwo kadaama asobola okumalako kontulakiti ye essanyu ly'abeeramu nti ogendagendako e Uganda okomewo ate n'otoloka bwe mba saasobola kutoloka mu myaka ebiri n'emyezi egigwamu kati nsobola kutoloka wano nga ngenda kuddayo ewaffe ne authorities zikozeewo ki kuba abantu bangi nnyo abagenda mu mbeera ng'eno n'owulira nga tebakyadda n'owulira nga yabula ne tewali muwarabu gwe wali owuliddeko nti oba omuwarabu ng'ono baamusibye olw'akadaama gwe yayina n'abula lwakiringa abawarabu bba abagamba nti bw'ogendawo omuntu n'okola ekizibu kyonna ekikugwako ffe tetulina kye tusobola mukola yembeera nga bw'eri naye akatuteebereza nti kadaama wuuno agenze akoze kontulakiti ye agimazeeko omwongeddemu n'emyezi omaze omwongeramu emyezi bye babawarabu olabanga amugamba leka nkuterekera essente nkuterekera essente n'abeera nga n'essente zennyini zaamuterekera takyaziina n'eza tiketi takyaziina tujja kweyongera tubeere nga tufollowing mboozi ya Farida ono naye katulabe nti bw'aba talabise then tulina okubeera nga tubuuza ofiisi mwe yajjira ate n'ekintu kino ekirala oluusi batera okubeera nga tebakwatagana ofiisi ye Uganda waliwo bwe zituuka ne zitabuka ne ofiisi eza tugambe Saudi Oman oba mu nsi z'Abawarabu ne babeera nga communication yonnyini nga nayo teriiwo bulungi nga bo bagamba twabamawa
naye woofiisi eyeri ebuwarabu negamba nti naffe ne tumuwa omuntu gwakolera kati ye yaddukayo kati buli muntu n'abeera nga yeekwasa munne agamba nti ye amwatuma omuwala ne tumuteekayo naye yadduka naye ddala mu butuufu bw'oba tosobodde kudduka myaka ebiri n'emyezi egigenderako bw'osobola okudduka nga togenda uganda ndaba waliwo obulimba then n'ekirala n'ogamba nti omuwala yatoloka buli nnaku abeera n'essimu ne lwe yali agenda yakomunikatinga ne famire ye kati essimu eyo yalagawa njagala munootinga point ezo muzimanye abantu bonajja ne balimba nti ono yakoze bwati yatolose bwe mba ntolose kitegeeza nina gye ŋŋenda naye gye ŋŋenze talina ssimu so bwatyo bambi omuwala bamunoonya bw'oba gy'oli gezaawo contactinga famire yo oba contactinga wano Kadama TV tulabe nga tupassing on information naye nga mwegendereze nnyo ennaku zino ebintu bizibu nange gyendinde bulungi amanya gange mpitibaluko yamaya nadde nsaba kunyambako yena omuntu asobola okusingako kuyo omuwala sista wange yabula yamalako bulungi contract nange yatwajja 2019 contract twagimalako 2022 mugumu mumwezi ogwokusatu nagumingiriza nakola ekisiibo kati mugwomukaaga awo nga gutandika ne bamugamba nti n'abagamba njagala kuddayo waka ne bamugamba nti ogenda kuddayo lwaki abamu ne bamugamba nti wetegeka ogenda kati nangamba naye ŋŋenda naye sikola tisingala ba tiketi bamwambye nti ŋŋenda neyeetegeka n'apakinga bulungi ebintu bye ne bamutwala okuva olwo siddangamu mmuwuliza ne waka tebaddangamu kumuwuliza tebaddangamu kumuwuliza kera tetumanyi gyali kampani egamba nti naye munoonyezaako ebuliddwa oba etulimba tugezezaako ku ofiisi yeeno bo bagamba munoomwana tebamanyi gyali bakubiddeko bosi we gye yali bosi we agamba nti omwana yatoloka mu